Nyingi de. Tere dentende. Walai. Gomba TV. Anti ewaka. Wali tuitawo ewaka. Ensibuko ya waka. Hey. Nenga mugamba mutia. Bana bama mabadadi. Muli mutia. Kansuwe nga muli bulungi. Nze ndistede. Neja gala iranga mpomesa. Buli chimu. Nenga mugamba mutia. Che chidiwo, che chidiwo. Eri juni. Babu ito obukopa. Nebuli everywhere. Ona ona wogenze. Gwobado manyemi gasu jako. Yensibu kwa yobugaga. Laba vidienu. Paka jegwela yodala. Yata gwela ukumanya. Tuze bwe tucho. Omgaso gusokela dala. Nenga gwobado chimanyi mwana wa mama. Okola sente. Tekuliko kusoma. Obato wa soma. Atokola sente. Bianja ulono kuzikuuma. Okenda kola otyoso ole kubanga okola sente ngera ozikuuma. Gw'okimanya ebikebi mu byetekera tekera osobola okukuuma sente. Waliwo emyuyu egitutambulira kuffe abamu nga tutumanyi ng'okola sente nenga zikuyita mu ngalo. Okenda kola otya okuuma akasente ko. Sinabagambye wano Gomba TV tuliki waka. Ngenda kubalaga obuyinza bwa Katonda bwe yateeka mu nature yaffe ng'abasajja abaddugavu. Kitegeera akwa abasajja abazungu bajja ne bakola ki ne batubuzaabuza ne batujja ku byobuwanga bwaffe. Kitegeera oku mwana wa maama tula kalira gwabadasagana tula okukalire oyige ofune gwabadde okimanyi bajjajjaffe baabanga n'ebibbo oba kye bayita ekigali nga wakola ku kasente agira nadizaako bajjajja. Okitegeera lwakuba fa abaana b'omulembe guno ebintu ebimu twabiddibya tuuza bya dasima ya masitaani mwana waawa mu oyina okwebereramu oba toloze. Gw'okimanyi Pastor Mayambala yawandiika abagagga gye bajja ssente ekitabo kye bayita abagagga gye bajja ssente naye nga mwavulunkupe. Gwe laba vidiyo eno osobola ogimalayo otegeere amagezi goyinza okukola ki okukuuma mu ssente zo. Naye ng'okimanyi abagagga basinga atereza empewo zaabwe ez'ekika. Gwekkiriza gaana. Oba balina bibavunamira. Kitegeera. Zinnaggamba wemba ntandise okusomesa vidiyo. Oli waddembe ogiraba oba oli waddembe obutagiraba. Kkiriza gaana. Ayagala wuliriza yiga. Zikye nzisomesa zikiddamu. Okitegedde. Gw'oba oyagala yiga. Nze kasita nkoze ki? Nga Gomba TV nkoze ogwange. Nabagamba ngenda kubasomesa ku butonde bwe tuyina wano ng'abasajja bannayuganda. Ng'omanyi lwaki Uganda bagita part of Africa. Erimu ebintu bingi nnyo by'otamanyi. Kitegeera. Ye gwekkiriza gaana. Ogwange ng'okoze ogwanikira jjajjange nga Gomba TV. Ogenda kukola otya? Ogenda kunyuula ebikoola bibiri eby'amayuuni. Ebikoola bibiri kimu bibiri. Obiteeke wansi. Okitegeera omala obiteeka wansi. Vunama. Oba okuvuna mubimanyi kiŋŋamba ebikola bibiri ng'obitadde wansi teekako buli kimu kiteekako ebibiri mulimu kubayita okukola ki okuvunama. Omala okunuga ebikoola ebyo bibiri ogenda kufunirayo amatu g'emmwanyi ana. Buli sayidi teekayo amatu abiri abiri onfunire nnusu lunaana naye nga lwa nnusu kikumi. Sayidi emu teekako nnusu bina ne sayidi endala teekako nnusu bina. Naye ogenda bikola ng'oli mu nnyumba naye nkwegayirira tuli mutereza mpewo. Oba otereza empewo gwali mu muzigo ngenda kusaba ebintu bino oddeyo obikolere ewammwe gye bakuzaala si mu muzigo. A bikolere ewammwe gye bakuzaala oba omukootinze bulungi nyaawo. Nnusu ebina bitegeeza emisange. Fenga bali ammere tukwatagana ne emisange gikola ki jo gikwatagana oba munfunye bulungi emisange jo gikwatagana wachino kumanya bulamu awuliza nnyo ne muwanga wamu ne bamweyana emizimu jo gikwatagana fe bali ammere fa barakola ki fa batakwatagana fukamira wetoze gamba kino kikola kya juni bakama bange nsabanju nnurwe nsaba munju ne. Kitegeera kino kikola kya juni
bakama bange nsaba mukoleki munju nengo ofuka midde wagayire bajjajjabo bagenda kulongoseza amakubo buterevu gwo lidda wano ompere obujuluzi gomba TV tubagala.